Yakarama TV tulina video zetu zetubaleetera ne audios zetu zetubaleetera nga bakadaama bakomplaininga ku kintu kya babose baabwe okubeera nga boonoona mu ngoyi. Bagamba nti nno babose baabwe bavaayo eri ne boonoona mu ngoyi ate oluma ne babagamba bagende bazooze. Kadaama abasinga bagamba ekintu kino kibanyiga lwa nsonga obubi bw'omuntu omukulu ddala mu butuufu bw'omanya nti nno wayonoonye mu ngoye zo oba mu mpale zo gwe walisaanye okubeera nga ozeeyoleza. Newabirawo ne bakadama bagamba baboosi baabwe babawa obuwale bwabwe obw'omunda nga buliko obubi obw'omu maaso n'obw'emabega okubeera nga bazooza. Bakadama ab'enjawulo balina endowooza za njawulo engeri gye bakolamu ekintu kino n'engeri gye bavuunuka ekizibu kino. Tugendera baleetera kadama ku nkomerero ya story yaffe eno annyonnyole ababuulire ye engeri ekintu gyakirabamu oba omuntu walikoze otya ng'ofunye olugoye ng'olwo nga lulimu obubi bw'omuntu omukulu. Kakati bw'oddako emabega tugenda ne tugamba nti babboosi bwakuwa olugoye nga lulimu obubi, bakadama bangi nnyo bayogedde ku nsonga eno nti totawaana nalwo, lukwate bukwasi ogende olusuule mu kasasiro nti ajja kuba takiddamu. Waliwo video etrendinga eraga kadama gwe baakutte boosi we n'agamba nti abadde amubba engoye ng'engoye ezo agenda n'afuna bano abaweereza ebintu e Uganda n'azipakira mu bokisi n'aziweereza. Boosi ye complaint ye gye yataddeyo nti kadama buli lunaku abadde amubba engoye n'aziweereza e Uganda. Boosi yalaze ne video eraga nga aguze engoye n'alaga ne video n'alaga nti mu drawer ye temukyalimu ngoye ezo ze yagula mu bupya. Ebintu bino bya njawulo. Kadama ye yeewakana, yavuddeyo n'agamba nti kituufu engoye ezo yazigula naye engoye ezo nazisuula mu kasasiro kuba yazimpanga okuzooza nga kuliko obubi, ninjagala nzisuule mu kasasiro naye amanyi nti ekintu kino si kituufu kyakola. Yeyo explanation ya kadama. Kati kiri ggwe awuliriza okulaba amazima gali ludda wa, kadama yayogera ekituufu oba boosi yayogera ekituufu? Kadama agamba nti yajja okukola naye teyajja kunyigirizibwa mu kukola, nti omuntu omukulu walitegedde toyi gyeri era walitegedde nti engoye z'oyambala tolina zoonoonamu. Bwe mbeera sisobola kuyigiriza kintu nga kino nga ggwe boosi wange, kye nnina okukola nnina kikuyigiriza nga nkola action. Action yange eriwa kuddira ngoye z'oyonoonyeemu nengenda n'enzisuula kasasiro kuba nzisobola kwoza ngoye ezo. Boosi n'agamba engoye oziteeka buteesi mu mashini, lwaki engoye toziteeka mu mashini? Ebyokwoza bino bintu bya njawulo. Waliwo ne kadama kutwa abaleeterako awo n'agamba nti boosi wamugamba ayoze obuwale bwe obw'omunda, mutegeera abakazi bye bayitamu, ate n'amugamba abwozesa engalo. Ye kadama agamba gwe bw'oba tosobola kwoza bintu ebyo ng'obiwulira bubi nga gwe bwennyini gw'obifulumyemu ate nze atabifulumyemu, gw'olowooza mpulira ntya nga mbikuttemu? Kati olutalo lwa kadama ono kuba kadama baamusibye ne bagamba nti n'abadde ngabba engoye. Kadama abuuza boosi, bw'oba omanyi nti mbadde nziba engoye nga bw'ogamba nti nzitwala ne nzipakira ne mbira ng'agenda mu kasasiro ne nziwa mbu bayina bano abakaabu bwe baziwa ne bagenda ne babatwalirayo, lwaki bulijjo tolaga oba lwaki toleetayo ka video kamukoka akalaga nti engoye zo nzipakira? Ye bw'oba obadde olaba nti nzipakira, lwaki obadde tongamba nti lwaki opakira engoye zange, lwaki okireeta kaakati? Ekituufu tewali akimanyi. Boosi ne kadama bokka be bamanyi ekituufu oba kadama ono yamanyi ekituufu, engoye abadde azipakira n'azitika n'aziweereza Uganda oba ddala engoye zibaddemu obubi, n'agamba nti sobola kwoza ngoye zino kanzikanyuge kasasiro. Gw'olaba ekituufu kyalibadde ki? Kambe we kadama ono naye agenda kubeera ng'atunnyonnyola ye ekintu engeri gyakirabamu yalikoze atya ddala ng'afunye embeera ng'eno. Talonya buli Kadama TV. Mr. Kadama gye baliko subire muli bulungi bammemba ba Kadama TV muli mutya bannaye ba Kadama bannange. Nsaba odiyo eno egende eri abaana ne kojita n'abatuukako mufunemu ekyokuyiga. Mukwano nze mpulidde odiyo ndoza nga bbiri ze nnakawulirako ku kyensonga y'obubi bwe baleteka mu ngoye
nze wange kiri ku muntu yennyini namaka yateekamu ku babala be nina bato ate tebambala ngoye za maama naye nze nteeka mu mashini neeyoza neekamula nenyanika bannaayo obubi bw'omuntu omukulu mumanyi we buwunya naakuyitako ng'acyuma n'osirika nfulumiza odiyeno Mr. Kadama ku lw'abaganda bange bamikwano mbasaba obutafulumya odiyo munne wa Vicky okugamba nti ono yabbye engoye bakwate ku vidiyo bakubuuza engoye ziriddawa obagambe nazisangamu obubi nenzisuulayo tewali agenda kukkiriza mazima okujja kufa abakirimu abuuza obubi bw'abantu abakulu abafulumamu n'abaana abazaala bamikwano mukkakka ne muteeka engoye mu mashini atalina mashini genda mutoyi balina obutaapu lukubire wansi paka we bunaggwako nkimanyi kijja kuba kikuluma oyinza n'obutalya naye okusinga okukwata vidiyo ne bakitambuza ku mikutu nti kwabbye engoye ogenda kuswala mpaganda bo oba oyina omwami oswale oswale eri buli muntu naye ffe abakirimu baana bangi abasukka ne mu kikumi nze mmanyi mu famire gyekiri ekyekintu naye tebasobola kuvaayo kwogera nze wange weekiri naye nze nteeka mu mashini yeeyoza neekamula nenyanika paka te wenaalugolola ndi mbaana abatasitama ku ttooyi ekyo kyo sijja kigenda wala ensonga enkulu eri wano ku muntu omukulu bamikwano mbeegayiridde okusala ssente z'emyezi esatu emyezi etaano agendagenda ku poliisi kituufu olugoye nga lune mu vidiyo kuba kizibu bano abantu okuba ne vidiyo nga tebalina lugoye ne waaba aleese kakyakakuba ekifaananyi bajja kubuuza olumanyi nti gye waluteekawa nti nalusuula mu kasasiro lwaki yagambe ku poliisi nze ankolera emyaka etaano asasule manyi emyezi etaano asasule olugoye lwange ajja limba ne mu nsi gye yalugula bali bakubalira etikiti simanyi biza simanyi biki bannaaye bano abantu batuzannya oluzannyo naye nammwe njagala muzannya oluzannyo saagala musembe nakyo nze wano mwoza baganda bange mwoza mu mashini nengolola olugoye lwe ne nduteekayo naye nafuuka kasiru nafuuka kweganinga nga talina kyemmanyi nti mwoza naye nga yamuteekayo baganange mube bakakamu ekisinga obukulu mu ODM temusuula ngoye z'abakama bamwe mu kasasiro wallahi bagenda tamuza vidiyo bagambe wabbye olugoye bakubuuza olumanye nti ye wamuteekawa nti nalusuula mu kasasiro tewali agenda kukkiriza mazima okujja kufa abakirimu okuleera emyezi etaano ku esatu nga tebakusasula naye ng'ekintu kyangu kwata olugoye luteeke mu mashini eyozeekamule teekayo kijja mbwongo wano babagamba munaabe omunnyo bannamwe ne babagamba munaabe mwoza katonda naffe katonda tumumanyi naye teri muntu ategeera yonoona mu ngoye nga talina kigendererwa bannange taliyo taliyo mbeere bulungi nange kyendiko naye nze mashini yeeyoza kitudde emyezi egiwera nindi mwaka gumu n'emyezi egigwamu naye